Bokenya media do se waliwe nsonga ezeta go kwogera ko banaki twabale tuliawo ga principal ga principal ba mukomya wo taji yali nyenyenye first class na ngali musoge pitirivu azimba nga era omumanyi lwatu sema America ne bamugambe byo kuzimba byo wacha otajiji otajiji kenda ni bakomyawo mwira bakomyawo muntu wa wansi America temanye ebyombo simata ne siba oko kasoba nga toyina bisanyizo nga bakubewa kungu ba government kwembase nga tebawakiriza funa visa kati omukulu yagenze bagambye mbu yabadde ne sente nyingi za soroze ze South Africa anti abajega bakyaliyo olumulaba nga bamwongera bwongezi kumuwa bamwongera bwa tendo babali bubi abantu babwe bali bubi abali ne Uganda baziwa principal redo mugagga yegaga wazedda nga bamuwa sente nga agenda nankuyanja ya sente nga tuka mu America nga bamugamba wacha go back tibagala kumanya bali tibagala kumanya tibakumanyi bawe simba okwo simi naliko memba wa parliament ya waliko katitoli bili byagwa munange nga bakomyawo bamutadde kwetokote ddaku abantu wanaona abazungu kasozo musango banonya wetu kote da side za Africa baba amsudde Egypt baba amsudde Somalia vanyume ya Somalia na emuleta wano kasaba manya ntwa lwijja ebe tokota yo naka seba ngisonze mu Africa kuyajet munangi ngajja nga atuka wakawe ngaloza ntebi sasane ni omuntu yaleta social media yabadde atuka ati nebintu gabita mu banga wu na yatu sedde Uganda na Uganda nga babitegedde ati principal mugobe wajjo meeting zabadde agenzemu okuddamu okusolooza awalala tezikyabaddeyo oba takyazibaddemu sajjanga jjanga asirika yatuse ne kumakya jjo kumakya zagenze tuka nga mayite bisaasanyi zagenze tuka saa munaana nga abagezi batandise odda gafulumya ti principal mugobe wajjo principal bamugobye America principal bamuganye okuyingira mu America tebayagala kumanya msaje na hii woza ku busimai COVID yenye niseza simi South Africa jinavad kati chino ba na Uganda tuafuse bagezi Uganda tuafuse bagezi monsio na sifakisi Uganda yuko yuka wantu kati bagezi bano onyeleze ni tutubisoma tusoma maulile omusajja omuntu ye nena nga agenda munsezo walo chichi wabai nokele wa COVID rapidi COVID testing, bajita rapid COVID testing. Nga baku testing nga kuchisawe. Eri wawo geno kulinyi renyonyi, tosobola kulinyi ango inobu wade. Kakati, botu ukeri mwonsi, baba bachimanya mateka agafuke nseno. Kuwanga Uganda, echari mwredi list. Iye nsonga lwaki, tojja kulaba muna Uganda, vayu ke akumawo Uganda. Olwe nsonga, tebakuganya kutambula, ne charges zibateka wo. Zizi kulemesa gwengo omuntu okuddayo kuyingira ensi ya era abagezi bakolayo bati amanyati nno kanve UK kanti ukere Nairobi obaka mu manzira ye UK kubanga kiri mukuddayo we manzira ye UK kangeni Nairobi maliyo weeks bbiri kati bali baba balabanga gwa avudde Nairobi atavudde Uganda eri mu red ki mu red list charges zize bakuteeka ke nyingi kumbi kati oboli mu Bungereza mu Ngereza ngo uri mu Uganda da UK oyina okuteeka emiliyoni eziwera abiri mwezi mutano kukkiriza okuyingira ensi muzi karantini bi expenses weziri tebayinza kugamba nti nno gwe ddayo ati niwoba oyina akawuka ng'oli mulwadde ng'olina COVID tebakugamba nti ddayo ate nyanyikima oba ogenda okugira pozi ng'ogenda kugira muogo terinyanya kkiriza muntu nga mulwadde kulinyanyonyi era woba omulwadde bakuteeka mu kantiini kalantiini nibakukalantaaniininga oba mu weeks bbiri oba ennaku kumi ngakisinzira amateeka g'ensi eyo bwe gabeera naye ng'otulimba busimanyi batu bangi gwatabadde mulwadde ebyo byakijiga ffe kali bannayuganda twabuuka ddawo twayitawo dda kiringa ono Judith Hard eyalimbye abantu ti munnange bahakazi bahakinze namba twitter handle yange kyemuva mulaba ebifo byekyamanga bizunga nedda Uganda awongezi yaiseewo dda bo hakinga akawunti yange oba ya Facebook oba ya Twitter njiroginga ini muyona bahakinze tabba simuyo
kakati ate bifananye ebiri mu galale yo bigendeza bitya ku akawunti gwe nga mwagala kukola linnya kubanga bannayuganda bayize bakola amannya mu kusasanya ebifo byabwe ne basasanya ebifo byabwe ne bamuwogerako na trending nti bamuwogeddeko naye ng'oluusi ya kisettinze naye kiba kisettinze bubi tusobola kugamba nti bahakinze akawunti yo ne galale bagihakingira mu kutya gwe bobeeramu akawunti yo beera n'akisasa te ku galale kati akakazanya wakazanya bubi mba mugenda okukola obuntu bwe mutyo mufene yo bamanaja abagezigezi mukko omwebuuzemu tukizanye tutya nyawo uganda twabuuseewo dda awo tetukyaliwo omujja agenda ke sudaani oba e Burundi ewakyali abajega ne kati ggwe olimbye abantu mubaakiriza akawunti yange kiriza ebifo byo oba obufoobu buzunge kubanga ggwe ayagadde buzunge essimu yo ggwe agisigaza tebabbye essimu yo tozigamba olina gwe wakozeeko emikolo nakusaasaanya kyoba oyogera ate otya kyogera oluusi oyinza n'omusajja wo ate otayagala abitegeere ng'olina gwe wakozeeko emikolo n'otamusanyusa oba n'omubba n'alyoka akusaasaanya naye nga era tukooye naffe bannange tuli mu Uganda ey'okukola etaliimu nnyo bulungi ssente ebintu ng'ebyo bikuba ebisiraani bikuba ebisiraani buli kaseera ne wabawo ebifo byekyama ebirabikika kati twalabyawo nefani ono fiki famayika nani akakeka fulumi kugamba buli kanaku tuba tulina okulindirira era Uganda yo zaabu kubanga olina kubeera na data gwe kubeera na smartphone na data gwe erimu ate bikyafuluma kubanga abawala balina omuzuugu bo tebategeera obwongo bwabwe tebuzuukukanga buli ssaawa n'aweereza buli ssaawa n'akwata obutundu n'aweereza omwagalo awo bojja ate ne waatamuweereza tajja mumwagala omuntu mugamba jjabisanga ewuwo mu kisenge byayagala okulaba jjabisanga waabiraba ate omuweereza byaki kati twabadde tuliawo fikifamayika yayagaddenaye ebyakawala bifulumye akawala nalabye ngaobaaka olwenji kali mu kkola n'olumasaamasa kalina amannyo galinga ga papo sikategeero bafiritaazo bakakeero bakakyotala nange saabitegedde bulungi nagenza okola bakafulumye agenda kugisako akawunti z'abantu abajega abasirusiru abalalalipositeya ku facebook ne bababaaninga ninga ebifo byabwe tetukyabyagala bannange tukola tunoonya ssente temutukuba nnyo bisiraani bisusi naye ate era mutubituweereza era tujja biraba ebibadde mu wiiki twabadde tulyawo ng'omukulu mirikwesi bamuwa emmotoka ng'afukamira ng'okusiima ng'era omuntu yakulira mu mpisa naye abamu baayogedde buli muntu ayogera bibye nga banna oku ne bavuma kaakati nze ŋŋamba bwe nti siina buzibu nakufukamira kwa mmiri kwesi olw'ensonga omusajja oyo yalamuza emmotoka eyo n'emulemerera oggulanga ye kati omuntu wagikuweera obwereere osiima sajja badde alina okusiima kubanga amanyivali y'emmotoka ekinnuma mu kyo kiri kimu nti abawagizi be alina engeri gy'abazunzazunzaamu ne bava mu nnoopu simi bagende mwenaalemu ne bava mwenaalemu agenzeko mu DP abakyali mu DP simi ate FDC kugamba yakyusa mataayi wino ayambadde myufu nayambalako eya kyenvu nayambalako eya green eyo enzunza y'abawagize eyo ennumamu yokkayokka niye omuntu okusiima ekintu ky'omuwadde obuwi tekirina buzibu asiimeko kubanga amanyivali yaakyo gwenayo ne bakuwa emmotoka miliyoni 10 era ofukamira olaba mufukamirira kabaka nga ate tolina kyogenda kufunamu si mu bubi naye ne weeyala ku ttaka oli mu kkanzu njeru ne weeyala naye ate omuntu akuwadde emmotoka emiliyoni 6 ogamba otya nti aleme fukamira kibadde mutuufu ofukamira ekisooka nti nno yakyawa sitaani nze nakyogerako dda mu vidiyo yange esooka nti katonda wakunyiiza tolina genda wa sitaani ogira olemera katonda ye mutuufu kati mmwe mwamunyiiza tayinza kubeera wammwe mumumye kaadi omusajja mukulu mugiwadde latiifu latiifu agizizzaayo nga manyi nti agenda gifuna era mune mugiwa ono owabasajja ono nabiira uyu naye azungira mu basajja ali awo ati nitabituuza ebifo ebyekyama kati kyokka nga tewabbeeyi omuntu oli wabbeeyi n'ebifo nati ebifo ebyo tebituula mugiwadde nabiira ekyo kitegeeza tino temumwagalirako ddala temumwetaaga kati mumwogerera tekimwagala akoleki omusajja alina sitresi ze mwamumma akalulu ataddewo woofiisi eya nuupu mugirabe agipangisize mulemeredde bagobye genda ebintu byonna bisudde wabweru mukazi waano byagenze yanoba si kugenda nti mu amerika yanoba abakopuleti banobawe batyo otayagala kutasamaza ggwanga
nagamanze mezeri na bana bangu lika otro bufumbu yanova nagenda mu America yagumi kugamba ina stress nyingi sase wanyo kumwenge abebibumba bamugamba ebibumba bigwao obutago bono ne kamulubuto todde mu kunya mwenge avudde ku whisky azze kate ku bia bamugamba ofa ageze ku kitanda timuze mulaba principal tazze mulaba timu nachi mu munyambe kugamba ina gwao oyo yamuzizangu kamilioni abadde agenza awedde nga stress zigena muta jukira munene mu music tagende nga sabiriza buli sawa timpeo kasente kubanga mu kimayindi munene mujja muogera kodi kamilioni yandi yakola bwati kati lockdown yemuyisemu yamuyisamu egali teligwe tayisizamu gali mbayini era buli mukazi aliyo ngo ina sente zo ngo wayagala daba serebwao chekisera mbawase wabula begundi ono no zamba ni yafu yageze mbufumbo mulange ya suna yagwadda mbufumbo abayimbi buli ayina chance ngo wayagala daba kuserebu ngo ulilo omwagala kino kisera kya lockdown bacheyo ngerewe bategemisi paka ngamu gwa mukaga mwaka gujja chekisera ofunye serebu nawo omwekubira ekidala ngo ina sente zo oli mukazi oli ye wakola dda waka kamilio ni focho kufumbio. Yafunyo msaji ulida ineri nyari. Ulina amuwa sende tikuwate muluka yenu. Hile ni yukaga kwerele. Watefuli kuwanga lingi na laba munga mtu nga atali steady. Na yumu mtu uwezo kude ngurunga biwanyi kwa zisa ni kuwedeku. Nungami muluka ya angiriwa. Mbutufu katawaji gabi mbutufu wayu. Kakanane kadi. Ojireme de kuwanga kadi tuweza tambula na yunga munga ina mbubaga baga. Kadi ojireme de bishibishi. Nika kamilio ni ngeri ya mumanyi nga yasazeyo na afukamira abone muna bukodi kubanga akimanyi ya basajja bwe baba bagaba rusi kandi tebajikuwa katika afukamira na uli lega sasa mali nyo ninga afunye mu yechako zeti afunye maruka ye kati muli mu mwogerera au kamira ndo musajja munene na afukamira yafukamidi ni muruka ajirina gwa munenye ofuta afukamira tito ajirina e yafukamide e moto kakola chi ajirina gogama milioni tayandi kozatu yatuvudde munnyo nga kuvamu ngani mwana wanyo oleke de kamilioni ye kamilioni ye fula kare Kenya media tubirabire kizigo ekya Nash Group yatuteka mu sente na kuzina Nash Group ali au Dubai gwalide ira iwe na ngolide ira oli Dubai oli Abu Dhabi ajumani buli wamu ne oboli mu America oyagala kumyuka oyagala kusigala mu kalayo gwalye Dubai jukiro musana mungi nnyo wakaka tukakatuka densigo zegattagatadda funa ekizigo kikuzze engulu tukozesabire ebyaba Filipini kubanga babikola byosange eyo nga byabali kati gwovuddelo n'obuddugavu olina kukozesa bizigo ng'abikola ayinamu ideas ezaffe eza Afirika kizigo ekitagenda kukalabula obeere nga akolera oba mu muki ogenda kubira smooth oyagala kugeza mabeere oyagala geza kamina oyagala kukogga buli kimu ekikwatagana n'ekizigo Nash Group yikaika yabikola genda ku Facebook osangeko page bagiyita Nash Group muweereze ka message ajja kuba akudda mulungi subscribinga ku YouTube channel yange Bukenya Media jukira Facebook bagana gijjako so tugenda kuba tutubireri ku YouTube Bukenya Media I sign out.